tamalibiri te bobi wayini yali fuka rule bobi yali yali fuka binayisha nti bantu baleta omuntu bwati ne bategeye kitimba chaabwe kubanga bali boba kizija tife twashuwa westerners nti ekintu mwetuli mwina mujimu chiwe mucheyiwe mushiwewa olaba baba beshi yebe hambolinga bwe bati obaita bakuzenye nti bajja kutuka bagambe lwaki buli umu akoze ekibiina mugisha muntu yampisa okugendayo kubanza I respect mugisha muntu nti we need a man like mugisha muntu wa omukulembeze ali mu buyinza alinga mu mukazi ali mu nyumba bw'omugamba nti mukyala kugulawo osula bwero tavaamu she need a person who can assure the president naba abajoza abantu omusibiri ayina ekizibu kiri ddwakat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 k
us one vote. Bekon gereka beka bena nabi bena mbio nabi bena kaduka na kaduka na vyo. Bodi wewe kalaba. Bako baba sia. Baka ka confuse hizo hapo kwa baka ita kagizi. Si kagizi, exaggerated intelligence. These people are not intelligent. Na atatu. Bichi baba nanchi kuba kutaka. Kumanga, tibatu ula kubala. Calculations. No. They want to protect it. Themselves. Nti awa wana benyini wabate weyambisa ofisi ya igigi. Na igigi ya gamba, mirundi ya nkuba tandaba koka lonji na kumulikuwa baje kutuka katibaduse. Atibaduse kati. Tibari iyo. Atibaba mziga. But there is a lot of corruption in ya igigi's office. Nga batu, mwah! Chokula mwuri ya kwenye statement ya soko kula ya gamba. Ndaba ababa beyi itabe uwe. Oloza chali chichi. Oyo mwana tumweba ziyaba dako za sakundi. Ila, uyu office. Uyu office wangu ya kikasana nabala wanga babita donu laini. Ndiyo bukaka wa phone laini. Ndi wangu bide simu. Mr. Mirundi, did you submit your assets? Yes. But we are not seeing them. Nemuga you are an idiot. Najia na mwala wangu ya bikote ya kula putoku ya ngamba manyi mwe. Ama gizi gamu. But again you come. No, I'm not coming. Atoba anda wewe wajitu wala ni impari. Wakati nkaniya saati ni mukasa wakaniya mabere. Bulikambu wakati wala. Havana wakati huza. Tumafu waze tukole kukube. Haja kujia tukole kukube mbazi mutu. Kati chiba tuuseko. Hata chiba tuuseko mbili bota batiku dinti muriva vii. Bani watu zambu mwani. Sinti, he Kenya, hava fuka sente, hava muzibiewa. Nyo yafuwaza hava takisi. Noleta basito no gama nti, tebakuli, baku no nyore wali kunyeze mishinde wana. Noko baba ntu mutaka noko laji, ngate baba manyi. Isi pop baka tayi. Unu mwana tayina maanyi. Neja kufuna amanyi. Hali wabobi wani? Nti wani bamo hili PM. Kivanga nila kusentu ya naku. Nse mbale chivaro cha bobi wani cha atambuti yako. Hali moru babazi. Mbabazi abala. Nti mugeta mu International Freedom Day, Press Freedom Day. Nemugamba gundi nti erena kubira mukwanu kwangu mugundi mutabazi nemugamba omuyinza abaana tebamanyi kati bali baluzanja kuba mutabazi bali baluzanja kuba musisi victim nikita tabale medego didikita dalalesi excite people mumukozize ni musula nange banimira ka abantu bwaruka kula bakusomwa na wabanini bamusula kakati kasamubera ne negativity eyo. Iyo taga, tumida chimu wangula. Hili na gambi mutabazi, nti, yuko sigwe, mwenye kurumba mutabazi. Eteka mutabazi, yateka mungkola bari kule chenda mwetano. Nge yari kule yapita mwesi, alie makirika teatu wakanila. Yasoko wera present wanichu. Yateka wemi sanyizo. Yaba gabana, fairness, tumaji soma musomero. Kati ababu kede, bakuma mwejiji. Ababu babuli mtu neba mwonona. Nibakuwa kujingo, nibakuwa labatia. They are mercenaries, they are the mercenaries. Tuka tiba awesome. Monitor, I made the best educated journalist. Teyakuba katumba wamala. Ntia mkazi vama mwede mumbugo. Mugulu barracks. Nga pata jeti, inukulu barracks, not in Northern Uganda. Nibasako linda na mjiasi, ntiyo. Wama Uganda mnaariwa. Nga baka na katumba wamala, nibake nda wero kusuma. American institutions cannot allow. Omuntu a presiding over. Gundi, Deutsche like, at that level. Bali makupa katumba wamala. So education is not, is fairness. Tuketibasuma. Waliwa hawa sawu.
edda bakugamba nti omusawo abeera ne nansi mu kliniki butakwata bakazi balwadde. Kakati today olowooza nti abalwadde badokita abakwata abalwadde tebakimanyi nti kumenya mateeka. Baloya babasebeza bakiraani tebamanyi nti kumenya mateeka. N'abamawulire bwe bali nti odidde omuserikale tannaba simubbi. Omuserikale bamulese kutuku down ne riot nga nawe baali kulesi ne bakwata erinnya lye ne baliteeka ku kamera. Batekitaalo bate abaana be. Nabaletaaga amannyo gateeka ku kugundi kuva uniform ze bakola bubi. They're exposing. Kyobala nti abaloti polisi bajja bambadde tubalaba nti gundi. Hangaman bamwogera Hangaman yayina omusaala gw'amannyo eruzira. Olabyeko ekifaananyi kya Hangaman. Oyinza n'okusanga ne mukazi weetamanyi nti Hangaman. Wagangeze kukola ngagenze kuwonika abantu kukala bati omuzimu tegukuba Hangaman si ye yakuleeta. Yali ku mulimu. Balinga beeruzira. Abeeruzira bakyatulugunya omuntu. Ani, iri prison service. Si prison force. Prison service. Whoever goes there enjoys. Ne TV jezili, nakati watu uli yanga tuogena. Ne saluni za wakazi jezili. Habata kenda kulewa masajja. Yezili si. Mwatita ina kwenye kuri lafa. Habakazi habari ya luzili yanga baba yimbu do murundi gumuwa amalaya batunda. Eh? Wakati mwenye, banyiri lo kama la. Wakamba nti. Mwamba street. Fawaganda tuga amba. Nti utenda na mwandu kunyiria, nti anti yeria mtulu kunya yafa. Teri musajja alaba bulungi bwa mukazi we okuja na mwandu asinga omukazi yenna okunyirira. In fact na mwandu addayo ku myaka gye wamukwaniranga muto. Olw'okuba gwe ovuddewo tekyali amutulu kunya. Abeeruzira banyiridde. Yekuwulira. Nja kugendayo mbalabe. Oyinza kubeeruzira kati ku ssaawa zino. N'osanga nga aba nti muziko oba hostel abafa okugula emmere abafa okugula ennyama abafa okugula ki yes befumbiraba prison wardens oyinza okulya omusajja wa PhD n'agulira amakomera n'atulugunya abantu nga batulugunyako kibi ate mwana nga abasajja beeruzira abo beesiimi agabbi tegali nnyayo temanyi nti bagagga agabbi tegali nnyayo gabbe eno kyobala prisons gundi department tebagirwanira. No! Tumanyi nti eriyo ne ssente. Gabba bubbira ku gyoga ne gabba ne gajooga. N'oleeta mu biseera by'akalulu kano. Enkya mufulumiza ssente bazibbye. N'oleeta bajeti efaanana bw'eti. Kuba the two are contradictory. Bajeti gy'osaba abantu. Abantu babalaba buli lunaku nga mwogera ssente ze mubbye. How? The two are contradictory. You are the recruiting office of Bobi Wine. Jiwa hako na wibagama, javana apapo mwisani Uganda, bwena basomedde Kenya, bagenda Kenya, kati standards ya wano zaago. First lady of Minister of Education, umumu ministry, umumu mwagezi wa ministry. Did they come up to refute the story? No. Because everybody got your attempt to defend it. Abantu wa naba alibu ogera kati oroza wachi, government ene ya gara, egana abantu wako ogera. Abali wajwa ogera, tibachajia. Muzee itamanyi nti abaana aboogera ku radio ne ku TV yabawangayo emmiliyoni olukaaga n'ebina ne bazibba. Abayita ababuuze nti muwanga nga temukyayogera. Mukyana nga temukyayogera. Bababba. Yabawanga ebitaano n'abawa olukaaga ne badduka ne bamala okudda ne badduka babba enjofu ne babba ne mukene ne batema ne balowooza mbu abaana bajja bakolera. Kasi Richard, if I'm not a committed man, how much money do they give me? Asebere I'm already defending the president buno bukofira kanda yingiza mutwaro bantu bebabwegulira did I get any money from government no tebachiraba naye mikolo ja baby kulu wejina abera no bukofira bubera munga babu budget nza kuva mu state house kasi oruwo shoti bwo mutwego tosobola kutegeera tumusajja gwe tujoze tuvinyira mu ajja kutukuba tutte bitozi mulinga byanga muli bavu mwe mwembalenga tezolumwa nze nayinga mu mawulire nga ndi mukaga benda biba ndi waliwo akaasinoku waliwo kana akanja kalulu olulumu nti onyinza kuneeta kakukube nti onkole tumanati tukuba nenkutta kakati eyo ye situation eri mu Uganda nti there are two formidable groups ate mbyobufuzi batugamba ti if two groups are fighting over each cause the right olutalo terugwa. Mm. Beruna banga banabu munsiko bonna
mchalangi ba yasoko kwa kila Bobi Wine yoyo. Na amulambuza na makaga amalalo gabba. Nemba gati bane mchalangi ba mkazi mkadisa ya kala kuwa na mwana yoyo. Tanya kala mkwa ni chijie mu. Endorsement from a person who fought. Nobody looked at it. Nienda ba mkulonda na shuli okulonda kwenti. Ngawaruwa ine sabuza sent the busy case imituwa itanu itanu. Gandhi voted Bobi Wine. Nene nise wudi dalu. Hey. Government mwenye. Andi nga mwenye. Baba maza mwuba na anti project. Tuja muka angira kani president. Atuwe sende. Hey. Atiyemba gamba. Nti oyizo tiyo kukiza mkazi waku uloo wa maji. Bwa agenda na ino sulanga wekuti. Nti Bobi Wine mumufule project. Hmm. President ya bawe sende. Kati agaziye. Kali mwongere muziriye. Na mwongere muziriye. Mamu letanga project hey. Na kama zimbi yeko. Bujima ya genze na asabila umukono kwa afendi mwogozi. Mboke yuzimu kuwa ziku mwimabiga ni mwaka. Asabu jingo. Bujingo ya anuoza. Nchajia kuwa sani kila. Hey. Neda. Bujingo mama zomu kuwa. Nguwa nsonga. Kastomu silamu. Sheikh. Eh, imam. Na itaba silamu wakende wa siburu kukire uwe. Omukazi na kula filiji nge judo mwenge. Na alete mbiji nti kano kikasi kadewe gulo. Haji nka kuongere. Obusilamu wababu vudemu. Kakati bujingo jichi ilo mkubye chichimu. Christianity does not accept the two wives. Bamule mesa to divorce this one. Utacha amu divorce hizi. Tewache alija alaga yu na bujingo nafuna favor. Tichicha aliyo. Kusiani chetekeza wakazi babidi. Bamwe lipie kubo umbi. Ekitekeza, ekanisi, ebudi. Elanzi na gambi. Tibujinga agendemu sabati kolivu. Emiezi mukaga duke. Ekanisa jireke na interim administration. Harike endo kudanga bila langa. Buke defunye kwe kuba. Wabuke doye pamuitani. Pamuitani. Segu ya. Yojanga anonyo nyumba ya bujingo. Awa boda boda na pamulagiri ze wangi. Na haji ingira ni bagala. Na kari inda ni kari ingira. Nendi okampayo na akatundiga na nempolo goma. Nendi agenze mtoi. Samu kiza kwa tatoireti pepa. Nendi sawa yunga ajitadao. Ya teme mpari rimu mafini.